نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Nilero ndine mukadde wange Imam Aksam Sulaimani Mpaji nga komawo kwe kaseera kano biidhnillah kwongerezaako ku musomo gwaffe gwe tutambula nagwo ku nsonga y'oluganda lw'Obusiraamu. Era nga luli twali tusomye ku nsonga zaali 3. Esooka yali kubeera obumu, okulaganira ewamu okuba obumu. Ensonga ey'okubiri nebeera ku bulyazaamaanya, eyokusatu nebeera okusaasirigana wakati w'abantu. Nabwe kityo musomo mugaziimuuko naye olw'obufunda bw'obudde tujja gutambulizanga mu mbeera ya lutundutundu tusobole okuganyulwamu biidhnillahi tabaraka wa taala olw'embeera yakadde. Nabwe kityo akazindalo nkaziza eri mukama wange Imam Aksam abuze ku basiraamu atutuuseeko embeera ebigambo bya waakitiibwa Allah tabaraka wa taala. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abatuwuliriza n'abatulaba oluvannyuma lw'okutenda Allah subhanahu wa ta'ala nyine matenda amajjuvu agatalina bubi bwonna wadde obukendeevu. Nza kusabira Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ebitiibwa balungi twalaba omulundi ogwayita huquuqu wa waajibaatun haquwatul islamiyya, ebivunaanwa ebyobweteekwa omuntu byagwana okutuukiriza okusobola okunyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu. Ne tulaba nti oluganda lw'Obusiraamu mwana wattu kyabwateekwa ku buli musiraamu okufaayo okulaba nti anyweza obwa sseruganda obwo, onyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu. Bw'onoonyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu twalaba ensonga z'osobola okuyimirirako nebeera ng'omuntu oyo aba azirina olwo aba yeefubyeko era aba alwanye okulaba ng'ayimirizawo obwa sseruganda bw'Obusiraamu. Era Obusiraamu ensonga ezo ze bukubanja okukola. Twalaba ensonga esooka nti Obusiraamu bukubanja okubeera nti okolaganira wamu muawana, okolaganira wamu ne munno mu mbeera zonna, embeera ez'eddiini, mu mbeera ez'ensi. Obusiraamu bukubanja gwe ayagala okunyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu oba Omusiraamu ateekeddwa okunyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu, oteekeddwa okuba ng'olina enkolagana ennungi ne banno. Ekyokubiri twalaba ng'Obusiraamu bukubanja okwewala ne ssekwewala yenna obulyazaamaanya obw'ekikula kyonna, okwewala obulyazaamaanya. Ekyokusatu ne tulaba omuntu ng'anaanyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu, Obusiraamu bukukakatako okubeera nti kikkakatako okubeera nti oba n'okusaasira mu mutima gwo n'obusaasizi mu mutima gwo eri muganda wo Omusiraamu. Ebyo nno bye bivunaanwa bye twatunuulira olwayita. Lunaku olwaleero tugenda kulaba ekivunaanwa ekyokuna, an-nasiha oba okulongoosa oba okuwabuliŋŋana, okwewa advice. Omusiraamu olina okulwana nga bw'osobola okubeera nti munno bw'oba olina ekirowoozo ky'olina nga kirungi okisheyalinga naye n'omuwabula. Busiraamu buliwo kuwabuliŋŋana, addiinu nasiha. Ekyo nno kikulu mu kunyweza obwa sseruganda bw'Obusiraamu. Kikulu nnyo okuwabula bannaffe. Kikulu nnyo okubeera ng'omuntu ofaayo okulaba ng'onoonya omuntu anaakuwabula. Omar radiyallahu anhu Sekawukaasha yagamba omuntu yenna yenna ng'atamuwa okuwabulwa la khayra fiihi, taliimu kalungi. N'antawabulwa n'antagambwako oyo taliimu kalungi. N'omuntu oyeekuluntaza tayagala kubeera nti yeetwalanga amagezi g'alina agasirikira. Abantu nno beewuunyisa. Omuntu asobola okubeeraawo nga ye obwongo bwe bumulaga nti singa ono naamuwabula ne mubuulira ku ekyo kisobola omuyisaawo, agenda kumpitako, agenda kunsinga, agenda kufuuka wa kitalo okunsinga. N'otamanya nti Allah subhanahu wa ta'ala buli muntu yenna yamuteekerateekera kyateekeddwa okubeera. Allah subhanahu wa ta'ala yakisalawo nti amagezi go tegalina
tegasobola kukyusa kusalawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwe yasalirawo omuntu oyo. Allah obanga yamusalirawo okukola ekyo kye kyajja okubeera era mu buwangaazi bwe. Era Allah bayateekateeka nti gwe bw'onoogamumma ajja kuleeta omulala n'agamuwa asobole okutambula. Tokodowalira kirowoozo kirungi ky'olina nti oli agenda kuyitako. Buli muntu naye Allah yamuteekerateekera. Nsi ya Allah ngazi. Gwe muntu mubuulire. Hatta ne guba mulimu nga gwokola. Omuntu mubuulire mugabe munnange omulimu guno ngukola naye bwenti ne bwenti bwenkola ki? Bwenfunamu woba nawe gusobola okukolera masha Allah tabarakallah genda nago mu maaso. Ate bwe gutuuka ku nsonga z'eddiini okuwabuliŋŋana ku nsonga z'eddiini ekyo kitukakatirako ddala. Allah subhanahu wa ta'ala yayogera mu Qur'an bagira surat al-Asr. Sura eyo Allah yatandika ng'agamba wal asr. Yagamba abantu bali mu kufaafaagana, abantu bali mu nnaku, abantu ku nsi bawangaalira mu buwangaazi obubi. Innal insana lafi khusri. Abantu bonna buli omu awangaala mu mpangaalo ey'okufaafaaganwa. Naye Allah subhanahu wa ta'ala mu abo be yalondamu abawangaalira mu buwangaazi kuno ku nsi nga bali yaddeyaddeko be bantu mwana wattu illa alladhina amanu, be bantu nga basiraamu nga bakkiriza, naye ku bukkiriza bwabwe wa amilu salihat nga beefubako ne bakola emirimu emituufu ne bakola emirimu emirungi. Watawasaw bil haqq, nga balaamirigana beewaako ku advice ku mazima. Watawasaw bil haqqi, beeraamirigana amazima nti munnange kino kirina kuba bwe kiti, kino kitambula bwe kiti. Omuntu n'omubuulira amazima. Oluusi gayinza n'okuba nga amazima g'omubuulira agatamwa tayagala gawulira, naye ng'olaba ky'oteekeddwa omugamba kuba kikigenda okumuyambako okuwangaala kwe kuno ku nsi ng'ali bulungi. Olina omubuulira amazima ago walaw kaana murra, newankubadde gakaawa n'omubuulira nti munnange kino bwe kiti bwe kiri, n'omuwabula amazima ago newankubadde nga olabira ddala nti gakaawa gasobola okuba nga gagenda okumutaasa okuyingira omuliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamubuulire watawasaw bil haqq, bantu mbabuulire amazima. Abantu mweraamirigane wakati wammwe ku mazima. Omuntu mutuuze omugambe nti kino ne bwe kiti bwe kiteekeddwa okubeera, bw'oti bw'oteekeddwa okubeera ng'owangaala. Abantu tuwabuliŋŋane. Necha yaffe abantu tutamwa okumuwulira amazima. Ye necha y'abantu. Omuntu ayagala kumugambako ku nsobi ye. Omuntu awulira nga siye oba oli awanyira n'okutunyira nga laba siye gwe agwanidde okumuwabula nga yetwala ng'ow'ekitalo. Oyo Umar radiyallahu anhu gwe yagamba nti taliimu kalungi oyo atawabulwa, gwe batawabula, gwe batabuulirako ku nsobi. Nze nno Sekawukaasha ndaba ng'omuntu yandirwanye nnyo okubeera ng'amanya ensobi z'abaakoze okusinga okumanya ebirungi by'alina. Amakulu ye omuntu okuwaana n'okusuuta n'okutendereza ku birungi by'olina ate akubuulidde ku nsobi z'olina asinga, kubanga birungi by'olina mansha Allah osigala obifunamu, naye ate bino ebibi by'olina oba obunafu bw'olina bwo bukosa ggwe. Tanto obuzibu seeka we bujjira. Naam. Namwakisa mwalina akasente. Ngenda muwabula tagenda kuddamu kumpa ku ssente. Singa kamulekere eyo muwanire eyo ampe asigale ngampa ku ssente. Bani okumugamba ekituufu nanyima ku ssente kuba yatera okuntemera. Tukoze tutya kwabo. Ddala ffe bawadde taito y'abahaaji. Ya haaji omugaga wenna amugamba. Teri muwasala oba teri kasente. Abadde atera okukubya n'akugamba sikafunye ekyokulya. Ate omugambye ku nsobi ye nti haaji amasaba ago. Haaji bid'a gattako Allah n'ekintu ekirala okuzuula mu ddiini. Gamba nga alabye ddala nga mutufu oba togwanidde kumuwabula olw'okuba nti ayina ssente ayenda kukuwa. Kakati Sekawukaasha bw'obanga obuulirira amazima era ng'abantu babuulira olina okuba nga kino ky'okimanyi ng'oli muntu awabula, kino olina okukisuubira nti mu byonna by'okola olina kubanga otagetingamu Allah kusiima, kuba abantu innecha tebasiima. Omuntu alaba luvannyuma nnyo nti Mukaasha kyabadde aŋŋamba
luvannyuma nnyo kyeyamateeka kye kyantaasizza mu kkubo lino na lino na lino, olwo nno ng'oyo Allah amusaasidde eri n'asobola okukiraba. Omulala awangaala obuwangaazi bwe bwonna nga tamanyi nti kyewamuwabula ne kimutaasa ne kimuyisa awo ewazibu, nti kyekyo ekyamuyisa ewazibu, ng'alaba nti oluusi alabanga ge magezi ge, oluusi alaba nga bw'atyo bw'ali awangadde, mukitegeera. Kati gwe awabula olina kubeera ng'okola ki, nga mu kuwabula kwo mu kuba munna ekirowoozo, kubanga kino kyokola kirungi nnyo, kino kyokola bwe busiraamu, olina kuba gw'onoonya Allah kusiima. Newankubadde ng'ono gw'osuubira gw'oli mu kutaasa, kuba oli mumujja mu bunnya, oli mumujja mu buzibu, agenda kutomera, naye kati omugamba munnaye totomera. Eno embeera bweti ne bweti yali ku gundi ne gundi, naye yamukosa nnyo, gwe togigenda mu nkulaba ogenderera. Okuwabuliŋŋana fi umuri ddiini, ku nsonga z'eddiini n'ensonga z'edduniya. Mu mbeera zaffe tubeere nga tuwabuliŋŋana. Bannange tukkirize otuwabula. Nze mbadde nkugamba Sekawukasha, omuntu wandibadde owankawanka nnyo okutegeera obunafu bw'olina, osobole obutereeza obugatte ku birungi by'olina, olwo ogenda kufuuka omuntu omulungi. Naye gwe buli ssaawa babeera nga ggwe oyagala bakuwaane buwaanyi. Nze nina mukwano gwange Allah yamuwa, ayinamu kasente, naye ensonga ku lwaki akugamba Aksamu nkwagala nnyo, gamba nti abantu abasinga bawangaala nabo balinamu ku nsa, bamutya okumugamba nti munnaye kino, naye nze simutya olw'ekyo kyayi, nti olw'okuba alina ku ssente, era ekyo kyamufuula okubeera nti anjagala nnyo, kuba amanyi nti nno nange naye asobola okumpabula newankubadde nga tali mu levo yange byanfuna. Kati okuwabuliŋŋana kuno tekuli nti nno ggwe olw'okuba nti Allah akusitudde mu byenfuna otegeera nnyo buli kimu okimanyi, atalina tateekeddwa kukuwabula. Sekana kano nsaba okateekeko. Abalina kituufu balina enneeyisa gye beeyisaamu. Naye ate ng'omuntu ono Allah gw'abadde okumanya, ye ate ng'abamukakkanya nnyo mu nsonga z'okuwabula. Bwabuli lwababula balaba yawabulangaani, ate kawabuzza ddiini. Ate ffe tuli ku ddiini. Agenda kugamba eri abasiraamu mu muzikiti. Naye erabira nti ate Sheikh kyali omugamba. Ekyo kwe birina okutambulira. Kakati ate bwe gutuuka ku bantu abawabula nga bawabulira mu layini ya ddiini, Allahu akbar walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an, man ahsana qawla, muntu kyasinga okuba n'ebigambo ebiwoomu, mimman daa, akowoola okusinga oyo akowoola abantu badde eri Allah. Okukowoola oba owabula bantu kubataasa ti bannange mbawabula, mbabuulira kino omuliro gwa Allah gye guli. Seeka ekigambo kuwabuliŋŋana kikulu nnyo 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 mu mbeera zaffe zonna. Era mbadde kisaagala nnyo tukikallade ku bamasheikh. Naawe omuzadde tuula n'abaana bo otandika okubabuulira ku ebyo by'olabye mu nsi ebisobola okukosa omuntu. Nate ennaku zino tubawadde eddembe. Abaana tubawadde budde, tubalekera zi TV ze zibagunjula. Toyagala kutuulako n'abaana bo bawabule. Naye nga wallahi olabye ebintu bingi nnyo abantu bye bayiseemu ebibakosa. Mu kifo ky'okufunira abaana bo obudde obabuulire ku biki ebisobola okubakosa mu buwangaazi buno bw'olaba era bw'ozza olaba, obalekedde TV ebibawabula. Ate nga basajja bakulu, bawala bakulu. Omukyala funayo akadde otule n'omwami wo. Oba nze ŋŋamba nti yinza okuba nga y'ensonga lwaki n'abaana bajjumbidde nnyo ebyo, ensonga balowooza ye wali ssente. Abantu babulako guidance, kutugayidinga ku kiki kye tuteekeddwa okukola. Okuwabuliŋŋana seeka kikulu. Seeka omwami afuneyo time ayogereko ne mukyala we, omukyala ayogereko n'omwami we, buli omu ayogereko ne munne, babeere nga twewabuligana ffenna wakati waffe. Naye abasajja nga tetwagala tuwabula. Buli mukyala wakuwabula. Olabira ddala ng'oli wa kitalo onaŋŋamba ki? Naye omukyala oyo wasanze ate n'omukyala atawabulwa, naye luba lutalo lulala. Abantu bonna bazibu. Naye nga ggwe beera oyo omwangu, beera oyo omulungi, nga ne bw'aba mwana muto miskini atalina bwali, omunkuseere, omwavulunkupe, omusiiwuufu, n'akugamba nti Haji, nina kye njagala okugamba, muwulirize. Beera mukkakkamu, beera omuntu awuliriza.
beera omusiraamu ng'okuwulirizaako kungi nnyo okusinga okwogerako. Beera omuntu ng'owuliriza nnyo n'okusinga okwogera, era nga byowuliriza ofaayo nnyo okulaba ng'ojjamu, nga ne baba babuwulirira muntu oyo akuli ebbali ofaayo okulaba ng'obaako ky'osika. Baba bawulira owaabwe nga naawe waaki ng'otega. Kati omuntu abeere nga okwogera kwe kutono okusinga okuwuliriza. Beera omuntu awuliriza. Buli muntu yenna yina faayo nnyo okulaba ng'okkiriza bakuwabule. Toli wa kitalo, tolina nnyo kya, toli wa kitalo. Beera ng'okkiriza okuwabula. Olaba abakulembeze baffe balina ba presidential advisor, n'oyira president alina ba presidential advisor ate atali omu. Alina amuyambako ku buli nsonga. Alina amuyambako ku kino, alina amuyambako ku kino, ono amuyambako ku kino. Buli muntu yenna yina yeetaaga ba advisor. Ate wekijja mu ddiini, Allah n'akisukkulumya eri abasiraamu. Kuba buli muzikiti, buli muntu yenna waali Allah yamusembereza advisor amulyawo okumpi n'okumpi tubabuusa amaaso. Owalimu wallahi basheekhe tubawe ekitiibwa kubanga basobola okubaako ayinza okugamba ekigambo nga wallahi kyekigenda okutaasa okuyingira jahannama. Kigambo kalima bwe kiti kigambo kimu ekya sheekhe nga kyekigenda okutaasa. So annasiha ekigambo kuwabuliŋŋana kigenda kutaasa abantu okuba nga tebali mu kufaafaagana. Abantu kuwaki bafaafaagana, bali mu kukaaba, bali mu maziga. Allah ezimu ku nsonga zaatuwadde watawaasaw bilhaq. Okuggyako abo bo abalaamirigana ku mazima, abeebuulira ebituufu, abeebuulira ebigendo bayamba. Watawaasaw bisabr. Lwaki sabru? Nti mu nsi muno mulimu ebisoomooza seeka. Nga wallahi abantu bangi bagezesebwa nabyo olw'obutali bugumiikiriza ne beesanga nga bakoze ensobi nnyingi. Omuntu omusanze nga Allah amugezesezza n'okukola kuno da'awa, nkola da'awa. Sibigenda kuba byangu kuba ogenda okukoowoola okubabuulira amazima, gumiikiriza. Asaburu kikulu. Ate okugumiikiriza kubeerawo nga wakafuna ensonga eyo ekuguddeko gy'olina okugumiikirizamu. Kakati abantu balaamirigana obugumiikiriza. Osanze omuntu nga mulwadde yali mu mbeera olabira ddala nga mugumye omugamba agumiikirize. Kuba wakati mu bulumi obwo Allah alina ekirungi kyagenda omuwa. Tulaba omukyala Sauda eyajja omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'omukyala agw'ensimbu naye ng'agamba ya Rasulullah nze bwe ngw'ensimbu neefungula ngamba nsabirako eri Allah subhanahu wa ta'ala antaase okubeera nga sigwa nsimbu neefungula nzena n'enswala. Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti bw'ona ogumiikiriza ogenda kufuna ejjana. Nti oluusi ebiseera ebisinga n'ebizibu n'emiteeru gye tuyitamu gye twetaaza obugumiikiriza. Naye obugumiikiriza obwo bubeerawo ng'olina kuli okumpi oyo akulaamira akuwabula ku bwo. Bannange gumiikiriza. Abantu tubagumye n'okugumiikiriza, tubagambe bagumiikirize mu miteeru n'emitawaana gye bayitamu. Kubanga bataagumiikirize bayinza okugwa ku binene, bayinza okugwa ku bizibu. So okwewa advice, okwegumya, okwewabula, ekyo kikulu nnyo mu kunyweza obwa Sseruganda bw'Obusiraamu. Buli muntu yenna yalina akkiriza okuwabula. Buli muntu yenna yalina akkiriza ate ekyokulaba seeka tuba tuwabula bannaffe. Ebiseera ebisinga abantu abamu bakulembeza obusungu. Omuntu n'okulembeza bukyayi, n'okulembeza busungu, oyagala munnaalungaama atereera adde mu layini naye n'okulembeza busungu. Muntu muwabule ng'omuwabula ng'owulira oyagala akyuse ave ku ekyo ekimunyiga, ave ku okitegeera. Wabula tokulembeza bukyayi, toleeta busungu, toleeta nyiiki. Laisa shadidu bisura. Amaanyi okubeera ow'ebboggo tekigenda kulongoosa. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yali musajja mukkakkamu mu kuwabula kwe, mu kuluŋŋamya kwe abantu badde mu layini entuufu. Nabwe kityo ensi yeetaaga okubeera nga tuwabuliŋŋana. Bwe tuba bwakunyweza
bwa sseruganda bw'obusiraamu. Sekawukasha okunyweza oluganda lw'obusiraamu zino ensonga zajja mu hadithi emu nga nkulu. Nsonga esooka raddu salaamu, okubeera nga tusaasaanya salaamu n'okuddamu salaamu z'abannaffe. Tuyitiriza salaamu. Eyo ensonga. Ensonga ey'okulala wa ijabatu da'awatahu, okwanukula omulanga gw'oyo omuntu akuyise ku mukolo, omuntu akuyise nti alina ensonga mu luganda lw'obusiraamu, tuvunaanyizibwa okubeera nga tukola ki? Nga tumwanukula. Omuntu alwadde ogenda omulambuleko nga mulwadde. Busiraamu butubanja okubeera ng'omuntu waba alwadde ogende omulabeko, hatta ne bw'aba nga Allah atuusizza ekiseera nga amujjuludde owerekere jeneza ye. Byajja mu hadithi emu ya Abi Hurairah radiyallahu anhu, Mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba haqqul muslim, ebivunaanwa by'omusiraamu. Omusiraamu byavunaana musiraamu munne, ala al-muslimi, ku musiraamu omulala, 6. N'agamba, bambuuza qiila man hunna ya Rasulullah, qiila ma hunna ya Rasulullah, byebiriwo ebyo mbaka wa Allah ebyo omusiraamu byavunaana musiraamu munne. Ekisooka Mbaka sallallahu alaihi wasallam kyeyagamba, yagamba idha laqitahu, bw'osisinkana munno, bw'osisinkana musiraamu munno, fasallimu alayhi, mutolee salaamu. Salaamu eyo aslul mahabba, salaamu eyo nsibuko yakwagalana. Bigambo birungi nnyo, n'amakulu gaabyo gategeerekeka bulungi nnyo, nga buli muntu yenna agwana okubeera nti nno abiwankira okubifuna. Assalaamu, emirembe, wa rahmatullah, n'okusaasira kwa Allah, wa barakaatu, n'emikisa gye gibeere gy'oli. Omuntu kasita Allah akusaasira n'ofuna emirembe, n'ofuna okusaasirwa kwa Allah, n'ofuna emikisa, ku nsobo okyayagala ki? Bye twagala ebyo. Kubeera ku nsi ng'olina emirembe, wallahi ne bw'okuŋŋaanya ssente zifaanagana zitya nga tolina mirembe, tezirina mugaso. Ne bw'okuŋŋaanya eby'obugagga nga tolina mirembe, tebulina mugaso. Omuntu weewangaala ku nsi nga toliiko kusaasirwa kwa Allah, nga toli mu rahma za Allah, tolina mirembe. Ate ekikomesa ku salaamu eyo erina effect gy'ereka mu muntu. Yes. Bangi bensanze era mu kibuga bawangaayira mu bibuga. Osobola okusanga omuntu nga talina atharu ya busiraamu emulabikako gwe okumutolera salaamu. Naye bw'omubuuza nti gye baleko ssebo si byotanonyabo, ye n'akutolera salaamu. N'akulaga nti gwe oli mu kifaananyi kya busiraamu nankubadde nze siri, naye n'akutoosa mu mbeera y'ogikola ki? Y'ogikutolera. Hata ne bano bannaffe n'ogeza otolera mathalan nze naawe oli musiraamu nze siri waliyadu billah, n'ogeza oli n'ageza jja Sheikh Tawfiq n'akutolera salaamu nze n'atagintolera, ennaku zino kinyiiza abaddu. Lwaki otolerako omusiraamu yekka? Seeka sinza butanyiiga nga tontoledde salaamu. Wadde ate toli musiraamu, ate nga si musiraamu naye ng'awulira alumwa bategeera amakulu gaabyo era bibakwasa obujja. Buli omu wemba nsaba Allah abalungamye. Ate kakati wabanga oyo atalina haqqi yo alumwa, naye nze alina haqqi ya nze nvunaanyizibwa okuntolera salaamu. Ate seeka tulekeraawo okuwa bannaffe salaamu ez'obukuusa. Munno omutolera salaamu yakwejjako. Yogera ebigambo nga ddala biva ku mutima gw'ensonga kwaki tubivuunula. Omuntu omukwate mu ngalo mugambe assalaamu, nga wallahi owulira oyagala emirembe gibeere gy'ali, n'okusaasira kwa Allah n'emikisa gye. Seeka kugambe salaamu eyo asul mahabba, ereeta omukwano. Kyova Mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yahillu, tekikkirizibwa, kiri haramu omusiraamu ayyahajura akhaahu, okusenguka muganda w'omusiraamu n'omusenguka n'ogamba nze n'okaasha twayawukana fawqa 3 layali, okumala ebiro bimeka nga bwe musisinkana buli omu akwata lulwe. Naye Mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti khairuhuma, asinga obulungi kwabo bombiriri, ayyabda'u bisalaamu, yasisinkana munne n'amutolera salaamu. Bano ababadde batakkaanya mu butakkaanya bwabwe, okitegedde seeka kwasha, Allah agenda kuyisaawo okubeera nti bafuna okukkaanya lwa kutolagana salaamu. Era kyova olaba bwe tubanga tukola suluhu
nga tulongoosa wakati w'abantu ababiri abafunyemu obutakkaanya, kya buvunaanyizibwa abantu abo babeere nga beetolera salaamu, kubanga egenda kuleeta omukwano wakati waabwe, egenda kuleeta oluganda wakati waabwe. Kati salaamu erina ekikolo ky'amaanyi nnyo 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 mu kunyweza obwasseruganda bw'obusiraamu seeka. Omubaka sallallahu alayhi wasallam yatulaga nti omuntu asobola mu hadithi, yatulaga omuntu asobola okwegobako okusaasira kwa Allah. Ne weegobako okusaasira kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mbaka yagamba tuftahu abwaabu aljanna yawmul ithnain wa yawmul khamis. Mu lunaku olwa Mande n'olwokumeka Allah subhanahu wa ta'ala emiryango gy'ejjanna gikola ki? Fayughfar likulli abdin. Allah n'asonyiwa buli muntu yenna, atamugattako kintu kirala, n'amusonyiwa buli muntu yenna, ne illa rajulun, kujjako omuntu alina wakati we ne muganda wa akakuku ku mutima, alina akasajja ku mutima, oyo agamba nze ne gundi olutawo lwenna wakati waabwe wange naye n'abazzukulu bajja ddulwana. Allah akugobako okusaasira kwe. Kakati solution ya byonna kusinkana muganda woyo n'omutolera salaamu, n'omuga assalaamu alaykum wa rahmatullah. Sheeka salaamu yagenda wala mu kuleeta omukwano wakati waffe. Kyova olaba tokkirizibwa kuyingira nnyumba etaliiyo, Allah yakigaana. Hatta tasta'nisu bimaana tasta'dhinu wa tusallimu. Sooka osabe olukusa otole ne salaamu, assalaamu alaykum wa rahmatullah. Eyo nno etaliiyo, neeyiyo mulimu abantu tebaliimu, buli wootuuka ewaka toola salaamu. Abaana tubayigirizibwa tuole salaamu, ng'ayingira bw'ati mu nju atole salaamu, kubanga omukwano gubeere ewaka, emirembe, okusaasira kwa Allah kubeere ewaka lwakubeera nti buli wootuuka ewaka otoola salaamu. Mbaka sallallahu alayhi wasallam yagamba la tadkhulu ljannata, ejjannata eriyo si gye tukolerera, hatta tu'minu, okutuusa nga tuli baki? Bakkiriza, jja nga tuli basiraamu. Wala tu'minu, ate tetugenda kubeera bakkiriza, tugenda kubeera basiraamu. Hatta tahabbu, kujjako nga twagalana. Naye Omubaka sallallahu alayhi wasallam amakubo ge yatuwa ge tusobola okuyitamu okwagalana n'okufuna omukwano, yagamba afshu salaamu bainakum, musaasanye salaamu wakati wammwe. Salaamu eyo ala adullukum ala shay, mbabuulireyo ensonga idha fa'altumuhu, we munaha mugikoze mugenda kwagalana. Yagamba afshu salaamu bainakum, musaasanye salaamu wakati wammwe. Kakati mwebyo ebinyweza obwasseruganda bw'obusiraamu, salaamu. Salaamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kana nabi sallallahu alayhi wasallam yalinga Omubaka sallallahu alayhi wasallam sallim ala subyan, yalinga agitoolera abaana abato, yalinga agitoolera abakyala, yalinga agitoolera abantu, hatta abantu ikhtilat baina almuslimin walmushrikin. Basiraamu bali n'abatali basiraamu, bonna bonna bali wamu, toola salaamu. Abantu ikhtilat baina almuslimin walmushrikin. Basiraamu bali n'abatali basiraamu, bonna bonna bali wamu, toola salaamu. Ngebuna bonna agaladdemu kubona abatali, toola salaamu. Sallim, toola salaamu. Mbaka sallallahu alayhi wasallam bwe bamubuuza ayyul muslim khayru, ayyul islam, busiraamu kyo obusinga obulungi, agamba tuti'imu at-ta'am, kuliisa emmere, wa taqra'u as-salaam, n'okutoolagana ki? Salaamu. Naye nga salaamu oyo giwa gw'omanyi ne gw'otakola ki? Ne gw'otamanyi. Musaasanye salaamu. Salaamu ereeta omukwano. Kakati bwe tuba twogera ku bwasseruganda bw'obusiraamu, salaamu mu sunna kisobokera ddala okubeera nti omuntu akutoolera salaamu n'ogimuddamu nga bw'agikuwadde. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, nunga assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Era oba omaze okubeera ng'ozza sunna y'Omubaka sallallahu alayhi wasallam obujja, kisoboka. Ekyokulala kisoboka omuntu okutoola salaamu, assalaamu alaykum wa rahmatullah,
gwe kisinga obulungi kuggwe agenda okuddamu Allah yagamba nti muddemu bi ahsan ekisingako kuggwe kyakoze ki kyakuwadde gwe n'ogitoola n'ogimalayo. Mbaka sallallahu yatuuka n'okubeera nga tutemera empeera so omuntu bw'ajja n'atoola nti assalamu alaikum 10 yalina empeera 10 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 20 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 13 ya buli omu gamba salaamu mulimu empeera mpitirivu mulimu okwagalana mulimu buli kimu abantu saasanye salaamu bwe tuba twagala okunyweza obwa Sseruganda bw'obusiraamu seka ku nsonga ya salaamu twesanze nga tuzizanyiramu ddala bavubuka b'omulembe guno Allah bayazise ku kitabo kye eky'ekitiibwa ddala baafizu bani tulina tulajoteramu salaamu simanyi oba yentuufu oba ki salaamu alaikum tullah salaamu nga balina entula nga ya malala kati simanyi oba mu kutoola okwo kino kankyogere nga ntulidde mu kamera baganda bange salaamu ibaada salaamu ibaada kuba kusinza Allah bigambo bya kusinza Allah ebiteetaagamu yadde okuzanyiramu ebiriko enkola n'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakati mubiwe ekitiibwa kusinza Allah mulekeraawo okuteeka olugezigezi n'akamanyiro mu ddiini n'okwemanya mu ddiini. Omuntu bw'aba toola salaamu ng'okakasa nti ky'oli mu kukola okola ekikolwa Allah kyayagala era ng'akisiima. Teriyo salaamu y'abagagga nti eno yaffe bagagga salaam ya subhanallah okuno kusinza Allah yogera ebigambo ng'omanyi nti oli mu kusinza okola kikolwa Allah kyayagala era ng'akisiima ebiteetaaga kuzannyiramu kubanga oli mu kuzannyiramu ebyo mbaka sallam byatuyigiriza bana isaamu tugijjemu oyinza n'okwogera ebigambo manyi oluwalabu otuusa lumu katono nnyo bw'oti omuntu n'omwagalizaawo okuzikirira salaamu alaikum kuzikirira kubeere gy'oli zikirira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bigambo bitegerekeka bulungi. Salaamu tugijjemu amampaati tusawule salaamu okusinziira ku ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallam kye yatuyigiriza. Ekyokulala kitugambye mu byajja mu hadiisi eno ebituvunaanwako abasiraamu eri bannaffe abasiraamu idha da'aka siraamu bw'aba akoowodde akuyise kino nno kiraga neseeka ukaasha nekino abasiraamu bakimanye si kya buvunaanyizibwa kugenda ku mukolo nga tebakuyise. Omumanyi omu yagamba nti oyingira ku mukolo ogwo nga mufere ofuluma nga mubbi. Mu busiraamu tetulina bwe bakyereeta genze ku mukolo tebakoze eki tebakuyise. Lwaki ogenda ku mukolo nga tebakuyise? Waliyo emmere era seeka ukaasha kyawukanako omuntu okutegeeza nti nina omukolo n'okuyita ku mukolo. Nze bw'ojja n'oŋŋamba munnange nina omukolo n'ompa budget oba tompise mba ŋŋenda kukuyambako kuba ky'oba ontumye okukuyambako basi. Naye omuntu okugamba munnange nkuyita ku mukolo gwange oba nkuyita ku nsonga yange eri ABCD nkusaba obeererewo kyanjawulo. Genda oyanukule omulanga gwa muganda w'omusiraamu eyo bbanja olaba lijja mu ssala bbanja muddu afudde musiraamu tewali amusaalidde kisigala kituvunaanyizibwako okubeera nga tukola ki nga tumusaalira. Bannange omusiraamu bw'aba akuyise ku nsonga zonna situogera ku mikolo gyokka nakukubira akasimu nagamba haaji nina ensonga mbadde nkusaba oyiteko ewange ku ssaawa bwe ziti genda faajibuhu yanukula omulanga gwe ayinza okuba alina ekigambo ky'aggamba nze omusiraamu yampita okumala enfundezi 3 nga mpita naye ng'oluusi nfunamu ebintaataaganya paka nagamba musiraamu nenzijukira musiraamu yampita wallahi neŋŋenda ew'omusiraamu nga nkwasa kiraamo kye wayita ennaku ezi 2 omusiraamu Allah n'amujjulula wallahi. Naye ekiraamo kiri nga mu butuufu
Allah okugamba kyali kya makulu nnyo okubeera nga weekiri musiraamu. Bazadde be Allah yabajjulula, talina mwana mu nsi, talina mwami, naye nga Allah amuwadde akozeewo ku by'obugagga, ng'alaba ate abalina abasigaddewo bano simanya wa Luganda lwange bagenda kukubagana singa n'aba tabaluŋŋamizza ku butebe bateekeddwa kuwangaala, bagenda kumuziika mu nzika etali ya buvunaanyizibwa singa n'aba tabaluŋŋamizza. Naye nga nze okumpitaako singa nagaana, seeka nna kye nkugamba, mbadde nkusaba oyiteyo, olaba ng'ekyolusaago, wallahi waayita ennaku bbiri ng'amaze okunkwasa bw'ate ekiraamo kye. Omusiraamu bw'akuyitanga oba omuntu yenna bw'akugamba nti munnange nina ensonga gendayo, fa ajibuhu, yanukula omulanga gw'oyo akugambye, kubanga ayinza okuba nga alina ensonga nga nnene, nga gwe Allah gw'agenda okuyisirizaamu okubeera nga ensonga eyo oba oli awo obeera nga ogimumalira. Ekyokulala, era mu mbeera y'emu omusiraamu bw'akola ki, bw'akusaba advice fansaha lah, muwe ki, oyo twatandikidde, muwe ekirowoozo, mu advice. Wa idha atasa, singa yasimula, fahamida Allah, n'agamba alhamdulillah, muddemu, fashamituhu, muddemu mugambe yarhamuka Allah. Fa idha mata, era bw'aba afudde, fa idha maridha, bw'alwala genda okole ki, mulambule ng'alwadde. Seeka ekigambo ky'okulambula abalwadde, ekigambo ky'okulambula abalwadde ku basiraamu bannange, tufeeyo tulambula abalwadde. Naye akadde ogenda oyiteko emulago, lwaki mulambula? Tolambula abo b'oyinako kakwate bokka, tugambye baganda babaki, gwegenda emulago. Seeka osanga emulago, kino kankyogere, nga bannaffe be twawukana nabo mu nzikiriza abalokole, nga bali ku bannaffe abasiraamu babakolako da'wa mu malwaliro eyo, nga bali mu kuyitamu. Naye nga bwandibadde buvunaanyizibwa bwaffe okugenda okubalabako mu malwaliro, omusanga mukyala oluusi azadde, talina zabbiiru, ali awo talina kiddako, ali mu ddwaliro, obulumi bumuluma, aba ali awo wakati mu bulumi nga n'ekyokulya takirina, yeeraliikiridde ebbiiru, yeeraliikiridde kino. Muli amugamba munnange nzize akabbiiru akasasula, nga ekyokunywa kimuwa, bw'amala mugamba Yesu akwagala. Bannange tulambule ku bannaffe. Seka ukashafu naye akadde ogende mu ddwaliro emulago, olambule ku balwadde, nga togenze nti oba nti nowayo olinayo omuki, omulwadde akwatako, tolinda, kuba naawe bugenda kukyenkya nga gw'olinayo akukwatako naye yeetaaga mulambula oluusi nga toliiwo. Bugenda olambula abaki, ate twabugenza okulambula abalwadde, tumanye ebigambo bye tulina okwogera mu balwadde abo. Otuuse kulambula muntu kyokka oli mumugamba munahe obulumi obwo, obulwadde ekyo kizibu nnyo omuntu okuwona, obulumi nga bw'olina bungi, ne gundi nno bw'atyo bwe yali ng'afudde, yali bw'atyo yamala n'afa. Oli mu kulambula mulwadde, ate oli mukuba bigambo bigenda mumalamu maanyi, munafuya. Kati tubeere n'empisa nga tulambula abaki, tumanye ebigambo bye tuteekeddwa okwogererawo, biba bigambo byakugumya, byakunyweza, kalimatu shahada, kumuddiŋŋana, omubaka yagamba laqinu mautaakum, kumujjukiza bw'olaba nga ali bubi, mujjukiza aleete la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kubanga man kaana akhiru kalaamuhi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, bwe kinaabanga kye kigambo kye kisembayo nga just gwogenze n'omulambula n'omujjukiza, olaba muganda wagenda okuyingira ejjana just na kigambo ekyo kyogenze n'omujjukiza, nga kye kigambo kye kisembyeyo ku lulimi, Allah n'amujjukula. Tugende tulambula abalwadde, tubeererewo bannaffe mu nsonga zonna. Seeka ukasha olwali tugenda kukoma ku ezo point biidhinillahi tabarakallah, lwakuba nti ezimu zizenga nnyingi nga zajjira mu hadithi emu twagadde tuzikwateko lumu, then omulundi ogunajja insha Allah tujja kulaba ensonga endala, ensonga enkulu zetulina okuyimirirako mu kunyweza obwasseruganda bw'obusiraamu. Assalamu alaikum warahmatullah. Barakallahu fika wa jazakallahu khayra. Tebaza mukadde waffe, muganda waffe, olw'omusomo omulungi gwakyatutuusizaako oba gwatutuusizaako, oba oli awo omulundi ogunaddako biidhnillah
tunatandikirawo naye nkukubiriza ensonga ezo ziwulirize bulungi oziwe obudde oba oliawo tusobole okuganyulwamu oluganda lw'obusiraamu. Luliko ensonga nnyingi ddala ng'ekintu oyinza okiraba ng'ekinyoomuufu naye nga bw'okijjawo bw'oti kikutulawo oluganda lw'obusiraamu. Naye ate ng'oba oliawo tulina obyekwatako n'obutabibuusa maaso kulaba nga tutambuza oluganda lw'obusiraamu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Bimu byatujjukizza bagambye emabega twatandikira ku al-muawana okuba obumu obw'okukwataganira ewamu mu mbeera zonna. Uganda waffe alina obuzibu tumuyambeko. Ekyokubiri obulyazaamaanya, tusaba Allah tutaase atugye mu balyazaamaanya atuwe okuba obumu. Naye ekyokusatu n'atugamba ar-rahma, okusaasirigana wakati waffe abasiraamu. Ekyokuna kibadde an-nasiha, kulongoosa. Tulongoose mu mbeera yonna. Bwe bakuwabudde longoosa. Oyinza okunsanga nnyina kyenkola ng'ekituufu kyo kiri nti nkikola mu bukyamu. Bangi muffe tusanga bannaffe nga bakola ebintu mu bukyamu, wallahi ne tubaleka mu nsobi zaabwe n'ogamba kankirekemu ke banaakikwatiramu. Ekyokulabirako osanga munno asomesa ebintu obiinako okirinako okumanya naye ng'okimanya hadisi gy'asomesa nfu n'ogamba akamuleke anti pa social media kakatuukeyo bamuwuttule. Naye nga asobola okutereeza ali awo olw'okuba alaba ggwe oli ku social media n'agamba kamuleke asomesa hadisi z'enfu. Buli lwe nnaasomesa ekifu nga ggwe anyinako access y'okuntereeza oli awo n'olemwa n'olinda bankubire ku social media abasiraamu baseke bagambe ebyasomesa bifu, ogenda kufuna omusango mu maaso ga Allah. Olw'ensonga babadde n'access okuŋŋamba nti by'osomesa biki n'otakikozesa n'ogamba akamuleke. Nabwe kityo naffe abawabulwa tuleke kubeera ba mitwe egguba baggume. Bwe baba batuwabudde ku nsonga ezimu oba endala tutereeze. N'asomesa ekirala ekya salaamu tubeere nga tugyekwatako nnyo. Erina ebirungi bingi eri omwana Adamu. Nabbi yatukubiriza nga Sheikh bw'akyogeddeko okuyingira ennyumba hatta n'ekuba kufuluma. Yingira na salaamu, fuluma na salaamu. Masajidi ez'enjawulo bwe tuba tuziyingira nga tonnasoma ng'omaze osoma edduwa oba nga tonnagisoma, ekigero kiteeka mu masijidi osobola kutoola ki? Salaamu n'osoma edduwa oba bw'oba omaze osoma edduwa n'otoola salaamu. Ebintu bingi. Salaamu erina engeri gy'ekuuma omukwano gw'abantu ne babeera nga bali kimu. Ekyokuna kibadde kulambula abalwadde, okutuukiriza omulanga munno bw'abanga mwetaavu. Kati ensonga ezo zonna n'ebizigenderamu bingi ne tusaba Allah atuwe okulongoosa, atuwe obumu. Barakallahu fikum. Tumaliriza nako mbakubiriza baganda bange abampuliriza Muttaqina Online School. Tuyambako baganda baffe Allah abakya wadde chance yeefaako mu mbeera y'okusoma. Tusomesa baganda baffe essala, Qur'an, yasarna, salatul janaza, lulimi oluwarabu olusookerwako. Tuyinza obutakusomesa lulimi lw'abakabejja naye tusobola olulimi luno olusaba emmere mu kitundu mwe tukola ki? Mutuwangaalira olusookerwako biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo tubasaba mujjumbire mujje mutwegatteko tusome akasembayo. Mutuyambeko tunoonya kamera Muttaqina Islamic Media insha Allah tabarakallah. Saba Allah tukwasizeeko. Amina ya Rabbi. Twetaaga miliyoni 10 okugula gadgets oba oliawo eziyinza okutandikirwako biidhnillah okufuna bye twagala. Ku miliyoni ze 10 tulinawo emitwalo 25,900. Barakallahu fikum. Mwenna Allah bakyawadde obusobozi okutuyambako. Nkakasa era obwesigwa mbulina mu Allah tujja bifuna era tujja tuuka ku buwanguzi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ennamba we ziri awo wansi newankubadde nsobola ozikusomeramu oba nsobola ozisoma gwe wenna aba asobodde n'oteekako ky'osobodde. Ya Airtel eri 0754 68 54 0754 68 54. Ate ya MTN nebeera 0762 59 777 oba 73 n'esembyayo 3. Biidhnillah zonna ziri mannya ga mukadde wange gwe ntudde naye wano Imam Aksamu Sulaiman Mpaji. Ya Sulaiman teririiko Aksamu Mpaji ng'ate ye director Muttaqina Islamic Center, director Muttaqina Islamic Media. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.